jako akawuwo. Ssentebe w'ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda, Muyanja Ssenyonga ate nga ye mubaka wa Mukono South alaze obwennyamivu olw'abazadde abaagala okukungula bye bataasiga mu baana baabwe, nga balowooza nti empisa n'ebirala basobola okubyeyigiriza bokka ne batafaayo kubalungamya nti bakikomye e Buganda w'ebeera yakuddizibwa ku ntikko. Bino byonna Muyanja byogeredde ku kyalo Lugala mu ggombolola y'e Mpatta mu disitulikiti y'e Mukono ku mukolo ogw'okwanjula mwana muwala Dr. Nabukenya Gladys Ssaala kw'ayanjulidde muzzukulu wa Kayita embazi Dr. Peter Serubiri Makago Mwami Herbert Wamala. Tubale Buganda tudde ku ki? Abaana bagenda kuwummula nga bo bali luddawo. Batudde ebibuuzo bafuddeyo. Abasekisi batuula ku mmandi wayise bemuzzaamu amaanyi. Mwabalabye? Nibatuko omwana okutuula ebibuuzo tiyagenda namusabira kusaba ebibuuzo tamanyi n'omwana tiyakola ki? Teyeewandiisa. Kubanga tetukyakola ki? Tetukyafaayo. Tetujja kufuna ba Simon na ba Gladys nga tulowooza okunula gye tutaasiga. Omubaka Muyanja Ssenyonga ategeezezza nga mu Buganda abazadde batafuddeyo okusomesa abaana baabwe nga kino no kifiirizza omukisa gw'okufuna abayivu. Sanga omuwala omulungi omuyitirivu ng'ombuuza wakomawa tenemupifosa atuuka. Maama wo gyali ntiye, taata wo gyali ntiye, kati agenda okutuuka okwanjula dokita wamwegomba obulungi bwe batuuka ku byensoma ng'agamba wakabonero okakoze ki? Okagudde. Libadde Ssanyu Gerere ng'abasawo abaagalana abazaalibwa mu bazadde Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulo eno ku lwa EBS Television.